Balamusizaako kansubire nti muli bulungi. Amannya ndi Judith Mugabe Chayita era nga ngenda basomera akatabo olugero luyitibwa Kaleeba. Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we nga bazaala omwana waabwe eyali omulungi Kalaala. Ku kyalo okwo kwaliko omusambwa nga guli mu kinyonyi ekyasenga ku luzzi nga tekikkiriza bantu kuggyayo mazzi ku luzzi olwo. Anti buli yagendangayo okugakima ng'ensuwa emwatikako bwe yakyukanga okulaba ekinyonyi ekyo. Omusajja ono ow'omwana omulungi kyeyavanga agamba abasajja abajjanga okuwasa muwala we nti bamale kuleeta mazzi ku luzzi olwo nti anaagatuusa yajja okutwala muwala we. Buli musajja eyajjanga bwe baamutumanga ku luzzi ng'agenda n'okusekaaseka kyokka bwe yatuukanga n'asena amazzi yabanga yaakageetikka ng'awulira ekinyonyi ekiyimba nti ssemusajja agenda Kaleeba ndabira abali eka eyo, Kaleeba nti kinyonyi kiri ku luzzi, Kaleeba kyambadde ensimbi, Kaleeba ensimbi n'obutiiti, Kaleeba kyoki, Kaleeba kyuka n'ondeeba, Kaleeba kyoki, Kaleeba kyuka n'ondeeba. Bwe yakyukanga okulaba ayimba ng'ensuwa egwa ng'eyatika eka yazanga bibabajjo. Kino kyatuuka ku basajja bangi omuwala omubalaggavu n'abalema. Lumu wajjawo akakookolo nako nga kazze kwewangulira muwala ono omubalaggavu. Abaali awaka bonna olwawulira kino ne batumbuka ne baseka kyokka nga akakookolo kamalirivu kaagala kwewasiza muwala. Baakawa ensuwa ne bakagamba kagende kakime amazzi. Bwe kaatuuka ku luzzi ne katutubika ensuwa era bwe yajjula ne kagyetikka naye kaba katandika okutambula ekinyonyi ekyali ku muti ne kitandika okuyimba nti ssekakokolo kagenda Kaleeba ndabira abali eka eyo, Kaleeba ekinyonyi kiri ku luzzi, Kaleeba kyambadde ensimbi, Kaleeba ensimbi n'obutiiti, Kaleeba kyoki, Kaleeba kyuka n'ondeeba, Kaleeba kyoki, Kaleeba kyuka n'ondeeba. Akakookolo wadde kawulira naye tekaatunula mabega wabula kaatambula mukungujjo. Ekinyonyi kyakanda kuyimba ng'akakookolo katambula butambuzi. Bwe katyo ne katuusa amazzi ne bakawa omuwala. Naleka katwala omugole waako eyagenda akaaba. Nange ne nkomawo kuno. Nange awo we nalabira. Mwebale nnyo mwebale ddala okuwuliriza.